Mikwano jange abalungi nerero tubaniriza mu program na mwatulira sawa bili ezekiro nange omwerezawo Stella Namubiru. Nerero tuina omukyala gwe tulina ensonga ze mu nyumba gutagala okubeera nga tuyambako abeerenga amanya kiki ekiriwo mu mbeera ze. Aina omwami we agamba takyamutegeera bulungi waliwo ebyakyankalana omwami yagenda ne ssente ze amaze bbanga tamuwuliza ate nga awulira nti aina omukyala omulala gwapepeya naye. So kati najja wano n'atuloopera omusango gwe twagala tumanye omwami aina kye yamukola bwe kibanga weekiri amwatulire akimanye bw'abanga asobola okukitereeza mukwano gujja wangakole ki abeere ng'akitereeza embeera eddemu etambule nga bwe yali n'atutuma tugende ew'omwami oyo tumanye buzibu ki obuliwo era omukyala amulina oba tamulina bw'aba amulina agende maaso n'obulamu bwe bw'aba tamulina amwatulire ensobi gye yakola babeere nga batereeza omukwano gwabwe n'obufumbo bwabwe bwe baalimu butereevu katugende omukyala abeere nga tuwulira kiki ekyamulese ku ABS television na kiki kyayagala okubeera nga tumuyamba. Nze Sophia Nantaba nzize ku ABS okujja okunoonyeza omubeezi wange. Sala mukyala Stella anoonyeza omwami wange gye yalaga naye mwami wange yali mubeezi wange omulungi nga mwagala nnyo kale yajjanga awaka nga nsaba ku ssente naye nga simanyi ssente gy'azitwala yangamba agenda zikozesa amala azikomyewo akomyewo n'amagoba kati olwasembayo yakomawo neno nga nsaba emiliyoni bbiri nazijjana mu dduuka ne nzimuwa olwamala zimuwa teyalabika ne we yali asula yabulawo mpulira mbu alina omukyala omulala gwe yafuna naye simanyi omukyala oyo oba ali ludda wa nyagala ono omukyala Stella agenda amunoonye gye yalaga banaaba amufunye nja kusanyuka bulungi. Yafuna omukyala omulala ekyo nakyo nkite naye waabula njagala mpe ssente zange ze nnamuwa kati nnindiridde binaavaayo mwebale nnyo mwebalire ddala gyebaleko nyabo kale nyabo nawe gyebaleko nsanyusa okuddamu okusanga olunaku olwaleero kale maama oli otya yendi mulungi obulamu bulungi gyebale kale nyabo nawe gyebaleko obulamu bulungi bulungi tusinza akyeyo tukomyeyo ku mirimu gye mwatu gye watutuma munnange mwebale kujja era byonna byatambudde bulungi nyonyi byatambula bulungi nyonyini ddala omwami mwamulaba omwami gyali gyali talina buzibu yabagambye ki amala okutuulira ensonga zino omwami gyali gwe tofaayo nange nga bw'otudde nange kansembere tulabe ebyavudde mu ki ku mulimu ogwo gwe wakola ki gwe nabawa gwe watutumako tubeere nga tukola ki nga tukuyambako okulabira ku mwami kiki ekikola ki ekigenda mumaaso ennyabo bwe wajja wano n'oloopa omusango gwo nabiteekamu engatto nange ne ngutambuza tulaba ate gye tuyinza okukola ki gye biyinza okuggwera okitegedde era byonna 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 ebyavaayo mbirina kuno kwenna bikuteeredde enkulagekosagala kukubira ssimu ti ate munnange baagambye bwe bati kino kyekyavuddeyo nedda mba njagala nkuyite wano nkulageko ddala ddala ku bantu bo mu biki ebyavuddeyo ofune eki obukakafu ng'obulabyeko tuli wamu ennyabo oli mwetegefu ne mwetegefu bulungi nnyo ennyabo ndi mwetegefu anti mmanyi birungi bye wafunyeeyo kasita mbanga nnakutumye mba sikulinaamu buzibu oba tolinaamu buzibu weebali nnyo okunteekamu obwesiga obwo ennyabo okitegedde era awo wenyini tugenda kutandika tulabe olugendo lwaffe bwe twalutambula nga bwe wandagirira wagezaako okundagirira we wandagirira wali wangambye yakola ki yavaawo yavaawo okitegedde ne nkwatagana n'abantu ab'enjawulo ng'era nga tuvaawo wennyininnyini nga bwe tusinziira we yali asula ne tukwatagana n'abantu abamu abaali bamumanyi nga bwe waŋŋamba ne batutuusa awatuufu waakola ki waali essaawa zino waasula ennyabo okitegedde era ye n'atuwa ensonga ze era mu nsonga ze tugenda kuba buli kimu nga tukiraba lwaki embeera eringa ki eringa bweri eringa bweri okitegedde mukwano era butereevu sijja kulwisaayo katutandike olugendo lwaffe wetuti bwe twalutambula kankuteereko wano mpola mpola ndowooza awo olaba bulungi laba bulungi
Bwe tutyo twatandika okutambula ndowooza nga w'olabaawo. Tutandise awo tuvudde mu motoka ntandise okukkirirayo ndabe omwami we gy'akola ki? Gy'asula. Namaze dda ofuna obupakafu nti ennyumba yeeruwa nti ennyumba yeeyo waakola ki? Waabeera. Abo omulabaawo ali mu kunywa kacaayi munne yakaaki? Ak'okumakya. Ak'okumakya. Kati ng'olw'ekyayo yani yamufumbye gwe njagala okumanya. Ng'ani yamufumbye caayi? Caayi simanyi yali afumbye munnange. Oba yali amwefumbidde. Oba ayinamu omukazi. Ali munayinze mmanyi. Era waba mulina buli kimu kyokolaga omumanyazi buli kimu nnakikutte. Tandika ensonga. Okitegedde? Buli kimu nze nnakikutte. Era bw'aba omukazi wali nakyo ogenda kukola ki? Nja mmalaba. Okitegedde? Njagala mmalabe. Okitegedde? Bwatyo nga bw'omanyi abantu omuntu omupya gw'olabye atulaba tulina ekamera bisiimuze kunkwata mu njaga zaaki ngera bw'omulaba ogwatandise okwekalakaasa. Tewali buzibu nti balaba ne kamera mu nsonga mu kamera sikitegeera stories owasuza otya nosebo nefuze bulungi gwate kiki oli muzi wa misango si muzi wa misango neme muleba etani ku kamera mujjane no munkota ku kamera sala kamera kakacho mtu akuteta ku kamera oli muzi gwe kiki kyokweka tushali awo ndo mukwano tuli mukwewozaako kye tunonye je tuvudde ne wabaawo mukyala afubutuka mu nyumba ngera bolabaawo Chekeda huyo mchala. Huyo mchala ni inga amumanyi. Amumanyi. Huyo mwana si wangi. Hii inga amufana na katulabe. Mama nyabo mwana wangi. Hano nache womusajoyu. Hii mwana wangu huyo mwana wangi nze mzali dadala. Mwalao. Mwala wangi. Yali mnyumbe yo. Nyumba yeye. Yani ya Era mukufuluma soko ulize ebigambo byayogera ngafulumye bwatyo n'atugamba bwatyo n'ayogera bwatyo n'atugamba kiki kye twagaza bbaawe era kamera zinonye eki mu makage la kiki mbadde nsaba twogere mu bwatyo batandikiriza nsaba okusoka mu nyumba nyabo mbadde nsaba kusoka kwogera mu namwami ono katono katono kiki kigenda maso Gwato fa yo no kamera to gifako mbadde saba togere mu omwani wange to swa kogera no mwani wange nga siri wo nsonga chezo desta sobola bera munyabo sebo mbadde saba kusoka kogera muko nawe ngo mchalo nataliyo nedda nyabo inyino kubera awu nsonga ono mwani wange tuvudde wala nyonyo okitegera mwani wange okitegera tuvudde wala muvudde wala ye kambuze Kakati mtu agaza mbalaba ne kamera chichi nilesonga njagala tuogere muko nsonga chiso no mane yafumbira no msajja gama kaga yitagage kitegeza yefumbiza nadda nganze mama we si kimanyi sente zemwe za school fees ona zileta awo msajja yaziria tuchagenda maso mushitegede mushitegede tuchagenda maso mbade nabade chakubuza wakomadi okumu okugenda kusoma lyo ne omwana maze bbanga myezi ng'ebiri maaso myezi ng'ebiri maaso ye bukyanva yo era ne sene nazimu wabulungi nagenda ziwaayo okakasa asoma oba tasoma nze namuleka mu ssomero nga gy'asoma omuleka mu ssomero kati simanyi bimufaako atyo n'atandika okwekandagga n'atuvuma bikibiki naye ne tugezaako okumwoyawoya ng'era bw'olaba otyo ekitegeera kati oyo omwana amuyita bbaawe yagamba oyo omusajja omulaasiraasi bw'atyo hey, bannange Ya gabanti chi? Nsinga nzibu. Nti bawe. Soka wakadde bawakadde. Nsoka tuwe mwakadde. Ngenda kuyitanga nache nkwagadde. Songa chi. Kwe ngairide. Katoka tumalize. Ne kamera, kamera zo zino. Ngenda kamera yote ina buzibu. Kamera te zina buzibu. Je baliko. Wasuza. Sanga mawulire mwana. Tetuli mawulire. Tetuli mawulire. Tanki. Tetu mwami Musa. Obulamu bugenda bulungi. Obulamu bulungi. Obulamu bulungi. N'erinnya lyange olimanyi. Kituufu nnyo ndimanyi. Baba sindise. Tewali atusindise wadde n'omu. Tewali atusindise. Kakati mwami Musa, nina ensonga ze njagala okubeera nga ntegeerako. Waliwo ebyatukyankalanyemuko katono. Binaani. Ky'ova olaba nkugambe kisooke tukole ki? Omukyala asooka addeko mu nju kuba zino z'ensonga zaffe. Okitegedde muganda wange. Zange naawe. Kisooke tukwate empula tulabe gye kigenda. Okitegedde. Kakati waliwo omukyala waliwo omukyala bamuyita mukyala Sofia omukyala oyo omumanyi mukyala Sofia
abiri na jana nkumbi. Mchala mnene? Mchala mnene, mchala mweru. Mtegete? Mtegete. Agadaga mnene. Chaina cha chantumie, just yagu. Kadesa, mchala mnene, sagara mnene. Yagamba, tacha kutegeta bulungi. Ya semba yoku wa sente, nga inabia ya galo mkole lezari milioni mbili. Mshitegeta. Na muzayo mnyumba. Ela wa muzayo, awone tu saba, togele ngaba, ntubakulu, togele no musajja. Oishitegede, togele no musajja. Buwe tutuende tukona kulinya liyo, ngabu ya tutuma. Oishitegede. Manyabo otio. Ela wa musajja na kwegana na agamba itakuma, itakula vangana kwa. Oyomani, wa musajja ya liane sente zange? Ye wa tutugamba. Obeli nyayo liatamanyi, naenga namazine mulaga na ichifana, nyingeda bula bao. Nguwa musajja wango yogena wane sente ya saba milioni bili na zija na muduka na nzimuwa. Kati ya zitu alawa. Omusajja niwe ya liasula ya vana uo. Kati munonya simulaba. Watuga mene nyumba tujimanyi. Nene nyumba sijimanyi ya teka mumu wala wangi. Umana gwensubira kusomero nti asoma. Pana ngeze ndavye nako. Yoyo musajja ngenda moja wa. Tulekera au oba tuongereyo. Kuba wachariye bila vyo ino kulaba. Tuongereyo. Tuongereyo. Njagala bila banka kasi zedala. Ocha ino bufumu. Ncha ya galo bufumu ndabe. Omwana oyo. Ocha ino bufumu. Ok. Bwe tutyo. Omwami nga ganye. Awonga wena gami nga kwe ganye. Nga gama takula che. Takumanyi ila takulaba nganako. Linyalu ya litalimanyi oba. Ndabye. Lochi ya kwe ganye. Tuwamugamba linyalu. Hili nye nalimu gamba ya ayogera bwogezi nti tamanyiri nyali yange. Na yeye tena niwe namulage kifana nyicho era nasigalanga chi nga kwegana. Wabula nefuna mokutya kuba yali tayagala mukyala we. Sijagama nti mukyala we omuwalo ono amanye mbozi kije twali twogerako era nga amukugira nnyo kwogera nange. Okitegeera nga amukugira kwogera era nga amusindikiriza addeyo mu nju ngira bwobiraba. Panange nze nfudde. Omusajja yanimba limbanga nsaba senta jaziriisa muwala wange. Omwana sente zemu okuva kusokuva wakazi azitwale kusomero. Aziriisa ono omusajja kyokka omusajja boyfriend wange. Panange nze ngenda kukola nti ono omwana ngenda kukola nti anze banange. Tuchagenda maso mama. Soko kakane. Mshitegede omusajja boyfriend wo. Boyfriend wange. Yajanga wakanga ajja kulongosa masanyalaze kalo rusa agena na malaye na kubiri na akomawo awe tweyagalira ne mwagala nange nanjagala nze baba ngali yanchawa chawada no no wamulaga ngatetuna kasoke mpozingemo omwana wamulaga kontino muine nkolagana no mwami oyo na mwana nalinda bimukweka so omusajjo no yajanga wakango mwana oyo wali mwana yali wali obusi mu holiday iye omusajjo yajjawo nga janga amulaba nenga simanyi bigenda maso ate omwami wo aliruda omwami wange yanchawa nagenda kati bwe yagenda nze nekola akaduka nga kange twayawukana kati oyo omwami we yajanga jjo kulongosa amasanyalaze era bwe gaba gagenza olusi negononeka ngera gwentero okweyambisa awaka. Okay. Olwatuuka kwekyo ne tweyagala. Naye ng'omwana nali simugambanga nga takimanyi. Kati omufubuka oyo bwe yajjanga ewaka n'asangawo omuwala oyo. Omuwala yalowoozanga nti kinti akola masannyalaze just. Omwana ye yakimanya nti ajja kukola masannyalaze. Nti just. Yeah. Ate yakamanyira n'omwana takimanyi. Kitegeeza omwana oyo talina musango. Takimanyi nti n'oyo musajja twali tweyagala. Ate nange ekyama ekyo ne nkisirikira mu mutima. Ne sikigamba mwana. Ate naye saagala mwana ankole ki? Abitegeere nga byaffe bya mu nkukutu. Kati laba musajja bw'ava eri n'ajja ayagala omwana wange. Sokoleke lwaki wakisirikira? Nali saagala mmulaga. Yali akuswaza. Omuvubuka yali muto kale engeri gye yali omuto nga saagala mmulaga muwala wange. Nali saagala mmulaga kubanga eby'abaana naawe obimanyi. Oyinza omulaga mu mulenzi gw'oyagala ate mulenzi akyali muto. Nze nkuze. Tukyagenda maaso. Tuba tuli awo omusajja yegana mugamba muna yogera amazima aganidde amazima. Nange nendeta nentandika okusomba obujulizi mpola. Nenzija ekifaananyi kiri kye wandaga kye mwekuba naye. Yeah. Kye wansindikira ku simu kyeta nenkireta ne mubuuza omukazi omwegaana ate kino kiki natandika okwebwalabwala. Nga ni yebwalabwala. Nga yebwalabwala biki? Nga anti obujulizi butandise okujja. Oh,
Banange. Yene mala mulaba kesa wazino na muwane sente zange naduka nazo banange. Kicha sente nacho tugenda kuchimanya. Mhm. Yedda ku mwana wange. Tugende maso. Tugende. Okakasa. Nkakasa. Tuba tuchali awo no muwala naddamu era nafulumanga laba oluyogana atandise okuli oluyogane bweru. Nange mbalaba awo. Aha. Naddamu nafuluma nabuza kiki ekigenda maso. Era na nekaliza kwekaza bakuyita kwekaza na no siku okay na forcinga mubulire ekitufu ekyali kigenda maso lwaki nemedde ku mwami wengera bola bawo kyali kigenda maso mwazi sokoyiga linda ko linda ko kyali kigenda maso se kuchayo era sigenda kudanya ko kyali kigenda maso kwekaza no kumanya mazima olonye ke kitumwe ntaza kitono chichi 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 sabo chichi wekwetaza birudayo Sigenda kudayo nyabo chatigena maso pina chatumaliza sigenda kudayo katubimalize kwato kwayo ti muso abimaliza nga siri wo lwansongo no mwami wake mwami tegera nyabo nyenye mwesiga nyo kuba mwaka mwagala nyo mwagala kumutima kakati ngeri jo mwesiga oganyo kudayo kachinza patubyogede wano sewe tubyogere ubichi tubyogere yansi mwogere bichi tubyogere ono mwami mulaba yaja sente zo mchana Aina sente z'omuchali milioni enzo Kolimba zezi cha sembi Nedda nyabu Ya kaje z'omuchali Nga naziri anga naziri akudiru chisi Samu kolera biya lea gala Echiche wa mkolera Tuburi yali agarichi wa Kambuze Sende zi yampa is that is a video Justin Kola video Oli muhimbi Yali akola nga manager wa Oli muhimbi Nze ni muhimbi Oli yali manager wa Manager wa angi Katiyo video edwa Video ya gwada Justin bali mu editing Olimba olimba Yakubya studio muwakolira nga tagenda togenda nga yosente zo mukazi waziri. Studio yaji manyi. Sente zo mukazi waziri. Nzenze manyi studio nanze natambulanga ya pass sente nazikolera. Mukazi choyo gomwogera. Twache kwa masimu nga tugakwata gusoko kakanya. Twache kwa masimu nga tugakwata. Simu yange nanga wagenda nge uwe buli kasera. Simu ya pa. Wagenda nge uwe buli kasera. Oshitegeera kati saa wazino tachakulaba lwaki nsonga ki kati okunda bange ya muchala choyo bana ya muchala choyo ajaga zaachi bade nga tukoma kubya milimu muchala choyo la video muchala nayo soko video muchala choyo muchala chi muchala chi muchala wali muchala mili muchala ono bawe ya mtekanga mwese neto tweka na kasi zanga kusenteze mulia oyo muchala ya zibonu bawe bya milimu oshitegeera Nyo soko bibembe nyo oyo mushara ya balisa nyo ya tulisa ye nyabo nyabo nze nga nkola okola chi laban nona mbi ya tulisa gwesebo omuchara bije ya tulisa soko muchara choyo nyabo soko kakanila okanye okogera mazima e ma baby mazima okanye okogera mazima okanye okogera mazima baby mazima tugebogera okanye okogera mazima ngamanti okanye ndo bi wankweka baku simu yange okanye okogera mazima Saka kucha nkala nyisa wangu. Bale mbale mwa magezi. Mbile simu yange. Buli shimushi. Hatu ganyo kwa gina ngonga. Yenda kuita polisi. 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 Tujite polisi. Tuite polisi. Bane chiche mkweka. Chachi gena maso wani. Tuite polisi. Chachi gena maso. Baby chachi gena maso. Tupikuwa tempola. Tupikuwa tempola. Tupikuwa tempola. Nkola gana jiwaina no mchala oyu. Baby chachi gena maso. O mchala yali mchala o. Kachante urombio gida. Mchala we? Yes. Yali muchala uti muchala wange nawe uliwa ina yo muchala obujulizi webuli oshitege yali muchala wo tocha mutegera wa mubwa wa mara okumubba no jana wasono muwala ebishi oshitegera sebo wangamba toina andikomye ku echo madam andikomye ku echo ngasina kuwa kuwa mukiki okogera mazima ga kulemye ga kulemye mama ono muwala ono muchala wali omulabye ke wantu wono Tokwata ku simu yange, tokwata ku simu yange. Kabanda ke bulijjo. Ono mushara wali omulabye. Tokwata, tokwata kugenda. Kabanda ga. Ndaga, ono mushara. Ono mami wange. Mami wa wawa. Mami wange kanza mama wanganzala kenyini. Ate nawe tujje. Ono mami wange. Nga yakuzaye. Ono mushara so uzalo mwana. Ono mami wange. Mpakasi. Mami wange. Ye, yasoka kulowoza. Ngatana manyeshi. Yasoka kulowoza ntino igwe. Ompisemu.
ompisemu ngende mbalemese ntigo ntigo amutegede nti ayino musaje gwaga era ompisemu ngende mbalemese ngabola era naagamba plan yote ejja kola chi tejja kukola yagala omusaje yo musaje we amwagala owanga gwe nali efunye gwanze jeko yali tamanyi oshitegede kichagenda maso aha oshitegede babo ngabo balaba balaba mama be mama plan yote ejja kola bina bina bino bilaba oshitegede Mama, Gwagame mama, agala chankala nyamakago. Mama agala chankala nyamaka. Oyo mchala ni musimu mami wange kenyini. Hey. Yenyabu. Ati nyantumi agala chankala nyamakago. Ayaga chankala nyamakago. Ati sentezi ya woli. Na kuku chankala nyamakago. Sentezi ya mua. Milioni bili. Za tugande ya kiliza. Mami tamu wanga kwa sente. Hey. Oli ya kiliza ye kenyini agama sente bazi mua. A recording. Olu ya zimu wanga luansonga. Oli ya muvuvuka nze mami ya ngamba ya. Ya tuko li langa masanyarazi ewaka. Ewaka. Uchitegela. Kula masanyarazi. Yenyabo. Tugene maso. Sisobi nanti. Bana imama chichanja Gaza. Nze mama mugambi mwami wange mwagala teta tagenda kunja ukanya na mwami wange kuba mwagala. Mama waya mwami ya fontino. Mwine nkola gana no mwami. Achimanyi wachi mugamba ko. Sachi mugamba. Era tachimanyi. Ye tachimanyi. Eh. Yenyabo. Kati wabata chimanyi. Luachi ayagala kuba chankala nyanga teta chimanyi. Kati lwaki abasobola okumulondola okumulondola mulondola lwa nsonga eno kankulage oyagala kumanya lwaki agala kumanya lwaki alondola omwami wange okay obujulizi bwoze nze nagamye mbulina kifaananyi kino kiraba mama wo bakola kino omuvubuka oyo Rasta toduka ekijangu nino biki Soko jola be wano Rasta toduka be Rasta toduka be bida omwe ngi jaba nomalo wano be bakola ato gandi bagala bachanka mama yagala kucha wano wali okola chini wano yali akola chini wano wali okola chini mama soko yimi we wano wali okola chini mama wano wali okola chini ah aita upenna wano wali babo ngabo bila bawo ngantandi sokuleta obujulizi nibatandika okwechanga awo omuwala waabukira nti mbutuufu wala bikawaliwo enkolagana wakati wo noyo gwaito omwami bwe ngera bo balaba batandisa okwesikangana batandisa okwechanga era ekyavaamu olutalo lwa dadde lubabukirawo nibatandika n'okubirwaniramu anango omusajja agenda kuba omwana wange okitegeera anange kati amukubira ki yeta amukose banange nze ndabye ennaku ane plan pressure zitandise okunkuba banange nze mpulira kakana oina banange nze anango musajja agenda kutta omwana wange tasobola mutta tasobola musoko osirike kati bechanga ki oina pressure mina pressure ina pressure zinkuba banange tukomawe ane danjagala okutegeera kye kitufu ekigenda maso oyagala okubitegeera ate pressure ndaba zituse mama sagala ofire ko wanga kazigende nga zikakkana mpola njagala kumanya obutuufu tugende maso anchi nze bowe ujontisa nedda tugende maso tugende maso oba tukomawo njagala kumanya obukakafu omwana ono omusajja yamwagala ati yatandika ddyo genda maka g'oyo omusajja akasajja akali akakoze ewange kajja kati okutwala omwana nge ne kammanyira mu ngeri ng'eyo njagala okumanya amazima ge galiwa maama gwe wagenzeyo mbuulire ekituufu kiŋŋambe nze ekituufu kyendiko bye ndi mu kuleeta okay bwe batyo beekyangira ddala ne beekubya ddala era omuwala n'ategeera nti ki nti mu butuufu omusajja yali amulimba yali akola ki yali abakozesa mwembi ng'akozesa omwana nani omwana ne mama era nange nankyukira bubi nnyo nayagala n'okukola ki nayagala n'okunkuba nayagala okunsikako essimu ngera bwolaba olw'okuba alabye nti n'essimu eno yerimu obujulizi
Ushitege, yaba dalo oza mulimba, sibulina. Mbwalaba ngatani sokule itakamu kamu na yagala okujinsi kako elana fe. Netubanga abakolachi, ababiruani ila mbela ulaba. Ababiruani ila mnati mbalaba. Ushitege. Kati omusajja anga kwa gazachi. Ushitege. Zina genzo kutumanga sayagala kumanya bifa kumwana wangi. Aba kumusajja kati waya. Awo, omuwala na vayo nga ayagala mutufu kumanya. Tofayo mama, toka aba. Kubina biena vya kumana wange, neda bandange. Kana kasajyo vana akalabadi, njagala nkalabi, nkalabi, kanyigebu nyizi kave kumana wange. Kube sente zenta de mwana wange, ne sente zanzi vye konga atu aliro mwana. Laba kayumba kasu za mwana wange. Aba mwaga zaachi. Tagenda mwa lubuto. Simanyi na kumayobalu ino batalulina. Njagala okumanya jasulo yomusajja ngende mulabe. Tofayo. Ngende polisi bamukwate. Bino tebijja kumala. Tusoke tulabe wane kigenda maaso. Era wano ng'omusajja amaze okulaba nti mu butuufu omuwala amuguddemu yayagadde okudduka. Olabe misinde. Ngenda bakasajja kabulira. Aha, agezaako okuweta wano ku nyumba ku kona. Tuleke naye naffe twabadde bagezi kuba twamulabuukiridde ne tumukwata. Okitegeera. Netumukwata n'akomawo atunnyonnyola ekiki kye yakola. Kuba ye yali amanyi. Omwana yali amanyi era nga yajjako ewaka ng'akola ki? Ng'amulaba. Sigamba nti besanga mu kkubo. Abasangaganira waka. Okitegedde. Bye bakola nga saabitegeera. Tukyagenda mu maaso. Sooka okalabaako. Mama wange ate munoonyako kinala. Yali yali video. Video ki? Gwe tumanyi bantu bano. Mami abadde ng'ampa ssente nga nzikuleetera. Mwana. I'm not going to be able to do it. Hati bwesebo oli mwetegefo gama mukazi wa mazima oba nedda. Nzo manyi wogana zengangale tobujuli zimbulina. Ogena kogera ogena kogera togena kogera. Njogere ya? Ina yali dagga yali video twali tukwata just. Wali video ngo jikwata ne mama ono. Eh? Ali kati nzera ali manyi ti mama wo. Wema yali video. Ewe, wali to manyi. Wato jinda ganga. Okaka sawali to manyi nono mwala. Wato jinda ganga ko. Wato chimanyi nono mwala wo. Wato chimanyi. Naye kati video ekyali yeri. Video yeri wa ngato chinganda bako. Buli janku wa sente mami kale mami zampa kutwala kusu. Video yeri ruddawe jo tugamba jimwakwata ni mama ona. Video cho limbo baluita batya. Oyo mchala nga mukulu kubera nga mwakwata na ibi. Tubitwale mpola sa. Nakusajiza tubitwale mpola no gana. Oshitegede oli ku mwana wa bandi omutadde muziki wasirika tonkata. Omutadde muziki katika nawe sosa akunzikiriza musobola kwagala mama mama osaizi yange. Gwenya bo kachente mama za kuweza kusoma ziliuda. Mbade nga nziyetero enu eh. Kati mwenye enu nayo bachi. He? Ninku maria mu sente zange amazima gamka mamu wa gazara. Bachi nga tutulaba nga suri bachi. Ensi ya fe? Ensi ya fe. Kale limba mga siru nangako. Soko imbe mkukulire. Imba soko gwe olimba balita ensi ya fe. Baru ita siya. Sabuzo imba bulijo ozileta wanu mnyumba. Bulijo ozileta wanu mnyumba. Teruna imba teruna kubwa. Kale tuibye muka kola. Soro watu kensi ya mwene koleta. Biyobye muka la munsi ya mwene. Biyobye muka la munsi ya mwene. Biyobye. Njadu imba nao. Bitufu wabasi bitufu. Bakuuza. Bitufu wabasi bitufu. Kwa wega naze chokola nchimayi. Mubuli ya mazimambali. Bitufu wabasi bitufu. Si bitufu. Nara chitokiriza mazima. Bitufu si bitufu, nkubuze okusemba yo. Bitufu si bitufu. Wanje? Sabo bakubuza to uliro chori chigala. Si bitufu. Bitufu. Si bitufu kale. Nze ngandeta. Bitufu si bitufu. Ndete. Ndete. Si bitufu. Ekifana nchira chicho. Ane mama wange. I'm going to go to the house. Where back up on the mama? Where back up on the mama?
Ukitegera bwebatyo bwe twatuuse nno ku kya ssente ukitegera bwe twatuuse ku kya ssente omuwala awo we nategeeredde nti nno ssente bulijjo z'owa omwana ogenda okusoma akasajja kano kaamulimbalimba era nazo bulijjo akola ki bulijjo nazazitwalira musajja emaama obusente bw'ekikazi nga buva wala nenkuŋŋaanya akasente n'ensonda kikumi kikumi n'ensonda ebibiri n'ensonda olukumi nga njagala kusomesa mwana wange kyokka nazaala oyo omwana omu omwana omu nga nswazizza bannange okwagala ku musajja omunze ndabye omwana wange kyankoze tokaaba maama tokaaba ebyo bibaamu nabo omwana bwanswazizza bannange nze mu kikaba neebagenda nakungobamu kitaawe akitegeera atya bannange ndowooza tulekere awo ebisigadde ne we tutabiraba njagala ndaba ekisembayo maama ne we tutabiraba nange ekisembayo kimu kale tuba tukyali awo nno mukwano ekikulu oŋŋambye olinamu ku pressure ate njagala kulaba ekisembayo kimu kyokkaagala okitegedde tuba tukyali awo nenzizaamu ne mbabuuza ku kya ssente mbadde nkugamba nti ssente zakola ki zamuwa omuwala ssente z'omuwa ku fees akavubuka kano kaamubuzaabuza ne kamujja ne mu hostero gye wamuteekamu ne kamugamba gye babeere bonna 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 wano ssente za hostero azimuwa n'eza tuition n'azimuwa okitegedde n'azimuwa era be babeera bonna wano yamubuzaabuza mbu nno amuwe ssente bateeke mu nnyimba mbwe nnyimba bw'anaakola hiiti ng'amaze okkuba hiiti sente zijja kuvaayo addemu asasula omuwala owulira obusirusiru nga akasajja kano nga kasiru bannange kayaaye kalaba obuviiriviiri ye nga naswala nnyo okulaba nti njagala kano akasajja akatalina namagezi kagala maama ne kagatika n'omwana bannange omwana nga kwegamba ye akuula maama n'akuula ne taata n'akuula n'omwana okitegedde maama kyokka omwana wange kati ndi mulaba ntya mu feesi ddala ne mmugamba nti nno n'omwana wange kamuzze mu kifuba twagale ku musajja omu nze naye naye omwana ye yabadde tamanyi awo wenja okusaba tumusonyiwe yabadde tamanyi akasajja kano ke kalina obuzibu omwana ye yabadde takola ki ye yabadde takimanyi kati mpa ku magezi enkola entya mukazi munnange wakyali ebirala ebyokulaga tugende mu maaso oba nedda tugende mu maaso tugende tugende mu maaso okakasa iye tugende era wano omuvubuka yagambye nti nno ggwe talina kyakwagaza mbw'oli mukyala mukadde nnyo era ye yali akwagalako ssente yali anjagala teyandaba nti ndi mukazi mukadde bw'atyo ye bwe yagambye ssente zange yali azaagalako kye yali akwagalako ssente mbw ate se n'agamba ssente yazikolerera awo kye yazikolerera kye saategedde naye namubuuziza ssente zo yeyagambye kimu ye ssente yazikolerera alina emirimu gye yazikolerera ezange zaali ziva mu kaduuka wali we nali nsonda ye yaŋŋambye yazikolerera emirimu ezaagimuweesa jjo saazitegedde emirimu egy'amasannyalaze nga nali muweerawo kash awe saategedde obwange weyansaba emiliyoni ebbiri ze najja mu dduuka n'enzimuwa ye yagambye bw'abanga yazitwala teyazibba ye yazikolerera alayika alina emirimu gye yakkolera egyamusasuza egyagaza omwana wange eno ennyumba si mpangise maama kano akayumba kye nazudde koono omuvubuka ndowooza ssente zino bulijjo zaabajjako bulijjo zaakujjako nga wazijja ne ku muwala ndozi agulamu akapoloti n'atekamu kano akayumba era kayumba kake akayumba akafaanana bwe kati omwana nge mwasula
tugende maso ndage bisimba boli mchala mukadde nnyo era nti mbute mugwa kwesiba kubana bato byo nabigambo byesibyange yalitanda buna bachala abakulu mwesiba kubwana obutombu ye yaita ina kya kwagaza yalitanda manze mama na era bo yamala okuchifuna kwekola chi kwekuduka nagenda nono ekijujulu ekito byo nabigambo bye sibyange kabanango obusajja busiru tugende maso tugende maso tugende maso Erao, omuwala yatabuse bubi nnyo. Yatabuse bubi nnyo kuba yawulidde nga ateba kuvuma, bavuma mama we. Okitegedde mu kutabuka n'amukwata ng'era bw'olaba. Ne baddamu fayiti. Okitegedde ne baddamu fayiti n'amukwata n'ono. N'amukwata ne mu kifo ekikyamu kisobola kwogera ssaawa zino. Wabula amukwata ng'ayagala okumuggyamu amazima. N'amugamba mama, wagenda naye emiruji. Kituufu wamwagala n'amala. Omanyo omuntu omusajja inanga bakutta abantu awo muganda wange. Namala nakkiriza nti yakola ki? Yamwagala. Wabula yagenda naawe omulundi gwali gutya? Gwali gumu. Gwali gumu ye bwe yagambye. Kati mama gyali emeka obwosobola otuwulira. Emirundi gyali giwera. Kubanga siga nti bana akamulaba ebbanga liweze ng'akola ki? Ng'ajja. Yali akumalira ebizibu. Yali amalira ebizibu byange ng'abaawaka. Nenga bw'omanyi kati eby'abaana abawala. Tuyinza kumanya engeri gye bayinza kweyisayisa mu buba oluusi amutaddeyo eriiso. Mpola mpola nze nebanga sirimanyi. Gye beeyagala nasimanyi naye nali sirowooza nti omwana ayinza okunkola ekintu ng'ekyo. Y'omanya ye teyamanya. Ku kye nalabiye teyamanya. Ye yalabanga musajja ng'awoogambye nga kanika masannyalaze ndowooza awo we baava. Okitegeera kati omwana oyo mukole ntya muzaalukuke tukyagenda tugende maaso oba tugende. Oba tulekerawo pressure ziri zitya zakakanye kati bibyo nno mukwano ebyavaayo gye wantu mahazo gwange nembera nga ngumaliriza okukola ki ogukola kiki ngo otuyana pressure zikuba naye bannanga simanyi kye nnakola akasajja ako omwana nga gwe ntaddemu essente ezo zonna kyokka n'asala omusajja n'asala omuwabya n'amutwala bannanga akasajja ako ngenda kukalwa mpola paka gye kasula akasajja ako simanyi n'enjagalo gy'ontwaleyo lumu nze sisobola kutwala wuyo oli mukwewera kutta muntu ng'ate nze nkutwala sisobola kutta muntu njagala kutegeera bwe kasula ogenda mukola sokolaba akayumba omwana wange kasulamu naye bannanga omwana ono ssente ze mutaddemu zonna okulaba nti addiraako akasajja akayaayiyaayi akalina obuviiri obulinga obw'abayaayi naye kwovuma akayaayi gwe nga wakaagala nedda maama kyovaolaba saayagala kalaga baana bange wakaagala era wakawaana n'essente omwana wange ajja kutuuka ku ekyo kyaliko omwana nge yamuwabya nnyo n'okusoma takyasoma kati laba omwana wange akayumba kasulamu kasajja ako nja kukalondoola oba alowooza nti ssente zange zagenda okulya njagala akome kweza nonye n'ekikumi nga takiraba oba alidde ssente z'abakazi nnyingi njagala ntegeere omwana wange lwaki amutuusa ku ekyo bambi tokaaba tukaba obulumi bw'omubuulira maama obulumi bw'obuzadde buluma omwana nge wemutaddemu ssente nnyingi okula nti omwana nga atuuka ku ekyo omwana ne ku ssomero n'addukayo n'avaayo bannange nze kati nkole ntya omusente ogw'ekikazi nga buluma bannange nkitegeera tokaaba gwakusinga maama omwana wamukasukayo bukasusi tewaddayo kulondoola oba omwana soma oba tasoma nti omwana mbadde ŋŋendangayo naye oba yakitegeera atya nga ŋŋendayo naye ng'amanya nti no maama wuuyo agenda kujja alabika yanyumiranga n'abasomesa ng'ayogera nabo nti maama lwajja mugambe nti nno gyali asoma lwakubira omusomesa agamba nti omwana gyali asoma kazi ng'ali w'akasajja kano akayaaye kano akamumalako ssente nange kazi mmazeeko mu dduuka zonna ziweddewo kati mukazi munnange mpa ku magezi nkole ntya abaana nga batumazeeko amagezi ogenda okula obusente obw'ekikazi obw'ekinaku n'owerera omwana niye omwana laba musajja gwe yafuna oye future y'omwana ojja asobola ogamba nti omusajja ayinza omwongera mu maaso akayaayeyaaye laba omwana wange w'asula
Akayaye kano guwa kase mbeze wa mwala u. Na yunga chibani guwa kase mbeza. Mwana wange. Guwa kase mbeza. Ya bananga bazadde mugende yero nyaba ntube musembeza. Ne wabanga ze kola mazi. Ne wabanga ze kola masanyana. Zaba ntube musembeleze wakanga mwina wabana abawala abakuze. Mwana wange na mteka musente njini nga chimanyi nanga jaku nyamba masola mwana akayumba kasulamu. Katutuge na kola tutia. Bananga nze simanyi jagalonda giro mwano yujasula. Fizi zozo vado mwana. Fizi zangezo nazo no msaja ne wamutunula. Talimu ya dechi kumi ya doru watano. Mwana wange ngenda mokola antia. Gwemba dendo oza mwebi runji maso. Echirunji omwana teyamanya. Omwana yetu gena muso nyuma kuba teyamanya. Gala wika gemazima ye teyamanya. Era ye kanze nyokwe kurwano koko nanga kuba nakasajja. Kubanti teyashimanya. Shitege de mkwano. Atogo gwa kusinga. Gwa singa na esa achimanya. Singa vana vange nabagambo. Mwana yete yali tosekwecho. Katichila vika fabazade na fetuli nesobi. Mubana. Singa na chimugambo mwano yalibadde akolachi. Yalibadde akimanya na gambo yomuntu wa mama. Ne nage nasirika. Embeera z'akasajja naye nga bw'oziraba. Nga tonga tosobola kalira. Kote kalagika mu bantu. Tosobola kalaga mu bantu nti kankano. Kati bayita batya atadde ku mwana wange. Namufiriza okusoma. Kitegeera. Mama nze obulumi bwe nnina bungi. Njagala ondagira omwana oyo gy'abeera. Sisobola kulagira. Akasajja ako malenga kwateko bukwasi bwenti. Tolaba. Kati ate wewe lati. Njagala ne jekasula. Kyenjagala kyokka. Omusajja kisooka tumuleke tusooka tununule mwana. Kati omwana nakola. Kyemmanyi bakyankalanye. Ku ngeri gye nabalekamu balaika bakyankalanye. Kuwa omwana. Balabi wano nga balwa. Omwana tasobola. Kyemmanyi bw'aba ategeera nga wamukuza bulungi. Tasobola kuddamu ku. Kubeera mu mukwano na mulenzi oyo. Toka aba maama. Toka aba. Toka aba. Omwana ngo yamazeeko obusente bwonna bwonna n'enyambala bwereere nga sambala n'akagato nga sikambala. Kyokka nga nfiira mwana wange omwoyo njagala asoma abeere bulungi. Kakana maama. Kakana. Abazadde nga tulabye nga tulina ebizibu. Kakana maama. Akaana kamwako. Nga njagala kambeerere bulungi mu maaso yo nange kanyambe. Nabange kakola akasajja bikakola. Ngola be mama. Mami. Nanga za mwina hapa nukufa mwana. Mama. Mama wangambio ina pressure. Nanga za mwate kompli. Mami. Mama kakana. Nenda, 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 wanange. Zachina, zichina wanga kuma nange za mwa. Mami. Nenda, nenda, wanange. Mama nanga ino nye sente nyinyi. Toka ba. Nenda, nenda, nenda. Wendoza wanze nyobu sentu wa baba nange. Ntambulira obwerere bannange n'akapale ne kannemu kagulako omuntu. Omwana ekirungi yali katalina lubuto akyasobola okuddayo n'asoma. Maama. Akasajja kamwonoona. Akasajja kamwonoona. Sente zange zigenze nnyingi omwana nga asome. Azijatira kasajja kulya buli. Nabo omwana nge wasula. Akyasobola okuddayo n'asoma maama. Tokaba. Kati obusente ngenda bujja wa. Mami tokaba. Ngenda bujja wa obusente obu. Mami tokaba. Ngenda bujja wa. Obusente omwana ajja kuddayo asome. Yali nsobi. Mwaka gwo gubadde gusemba yo. Ajja kuddayo. Simanyi nakumanya omwana ange byankoze kubeso birange nali badde mwana oyo. Nibadde mwana. Naye kakana. Kakana ekirungi omwana ensobi yagitegedde nti weri. Ekitegedde. Omwana ensobi yagitegedde. Tokaba. Yana moka kugenda. Pressure bane pia zinkuba. Mami naga na otandise. Kati pressure zitandise. Peda. Eddagala. Mami te. Peda. Bannage. Ana pulika. Mami te tuina wano ddagala lyo. Te tuina ddagala. Pressure. Na go wa pressure bamukola batya. Mami. Bannage. Peda kana bannage. Banna omukazi agenda tubanne tugulemera mikwano eyalero katujigalire wano omukyala pressure ndoza zimukubye olwebyo byakoze eki olwebyo yalabye naye banne musule bulungi mweraba tudde mu wiki ejja.